kakibeere kizibu ki mu nsi muno tokkirizanga mulabewo okumanya embeera mw'oli. Jjukira mulabewo ye muntu asinga okubeera ku lusegere. N'olwekyo ne bajjajjaffe baakuumanga ebyamalwa nsonga eyo. Noona kuli ku lusegere obangako ebintu by'otayotula by'otafulumya whether expression wise or verbally. Toganyanga omulabewo okumanya embeera mw'oli because most of them bakubeera kumpi. To know what is about you, but niko kusikanga bakuzza wansi. Ne obanga ofunya akisiine ne bakuteeka mu nju, buli muntu mugamba oli bulungi. Kubanga abantu basanyuka nnyo ku mitima gyabwe nga waliwo ekibi ekikusika kikuzza wansi. Amba kubuuza embeera mw'oli balabe bayinza kusika kyenkana ki, tateekamu amaanyi g'amaanyi ng'atoledde owedde. Naye buli wamanya nti tolina gyodda, kimuluma ne kimuluma mpaka waapondooka yekka abantu babiri.